waliwo ensonga y'abaana gye beebuuza. Tuli ebweru, twagala kudda Uganda. Tusobola okukomawo nga tetugemeddwa COVID-19. Kituufu. Amateeka g'amawanga ago gaayita. Nti buli mukozi yenna alina okukola ki? Okugemebwa. Alina okugemebwa. Ne bannansi. Tosobola kukisikiringa. Nga bw'olaba na Uganda gavumenti bw'etukubiriza. Ne bakama bammwe bwe bakubiriza okwegemesa n'okubagemya mmwe. Kirina risike. Mukama wo okwegemya nga gwe tetakugemeseza. Engeri ffe gye tukirabamu eky'okwegemya tukirabanga eky'obulabe. Ne bali munna engeri gye bakirabamu ndala. Omwana agamba nti nze ntidde bagenda kukuba eddagala sitatigi. Naye mubuuze nga nnyo boosi wo baamugemye. Ajja kuba baamugemye naye ate ye gwe bagenda okuba lyatategeera. Lwaki babugutana nnyo okubagema mu kiseera kyabwe nga bateekateeka kudda? Anti kati ka nkubuulire kino. Abantu abo ebiseera ebisinga bye babagemya tebabakebera COVID. Kimanyi bulungi. Abamu baakikwata nti bw'oba toli mugeme ogenda mu kalantiini. Ne batamanya nti Uganda tekyalina kalantiini centers. Kalantiini zaavaawo wano. Wakyali ali mu kalantiini. Wane wane Uganda era bakikubiriza bagenda ebweru. Bwe weegemya togenda mu kalantiini. Kubanga oba weegemya. Omukulembeze yatongoze bagenda okugemera abantu abagenda ebweru. Ago si mawulire gasanyu. Mukulembeze yennyini. Ye yatongoza. Kinaayambako ku process. Bwe kigenayambako ku process eyo. Kati kakati lwaki abaana bano sometimes fingerprints zino zigaana. Kiva kuki? Zitya. Omwana mukulole kisamwokyezza. Engalo. Ayina mukozesa ati. One. On serious note, baganda bange abawala. Bu video buno nali nalekerawo okubukola. Obubasomesa engeri gye musobola okweyamba mu mayumba ago. Nga nkimanyi nti musobola okukozesa ku bukadde bwe nakola nga ne muyiga. Kati njagala nnyambe, paati eno gishe yalingira ennyo muno. Kuba muli mu mayumba g'amawalabu nga tumanyi na bwe bakozesa ku Rolex, kya bulabe nnyo. Kubanga buli lw'omukozesa mu nkozesa embi akosa bulamu bwo. Ku Rolex kimanye bulungi nti kemika eno ya bulabe eri obulamu bwo. Era olina okugikozesa mu ngeri ng'okakasizza nti tekukosa mubiri. Kubanga ku Rolex buli lw'omukozesa nga olagajjalidde obulamu bwo atuuse mu mawuggwego akoona direct mubiri togenda kuwangala myaka etaano. Nkubuulira buli lw'ossa ku Rolex oyo n'omusika n'ayingira munda ayonoona ebibumba byo, ayonoona ebitundu byo eby'omunda kubanga kemiko y'amaanyi nnyo. Okitegeera? Mbabuulira ku Rolex bwe baba bamukuwadde omukozesa ku kintu kyonna musinga mukozesa nnyo matooyi. Sooka omuyiwe mutooyi osooka oggale nawo oba ogulewo oveewo gwe ng'omuntu. Kemika eno esooka eyite egwemu amaanyi steam ona asooka aveewo. Ne bw'onaayiwamu ku Rolex bw'oti mutooyi ate nga n'ennyindo zo ziri wansi n'omusika n'ayingira agenda kukosa amawuggwego. Nkugambye togenda wangala myaka etaano. Masiki jambale bw'oba ogirina gulimu abatazirina. Ku Rolex sabika engalo bw'oba ogenda kumukwatamu. Oshiwulira bulungi. Ekyokubiri sabika engalo zo aleme kukoonako. Mulimu abeekoonyako ku Rolex ono kagenderere. Tugenda kunenya abawalabu ng'engalo zo zonna zibutuse butuse. Naye maama gwe atamanyi kwegendereza ku Rolex. Wovawa. Waliwo kemiko ndala gye bayinza kukozesa. Zi kemiko nyingi naye bakama baabwe bazigula. Kemiko nyingi mulimu zi dekisabi kibi kemiko bingi ebyo ebyokya toye. Naye bwe baba babirese bimanye kuba babiwandiika nako. Weesabika omukka gwa ku Rolex ne bw'oba weesabise guyita mu masiki. Ekyamakulu gwe kuyiwawo ku Rolex okusooka kwetooloola muko. Bw'oba onaakozesa ku Rolex muwe ddakiika 15 ng'omuyiyeemu weetooloolemu okole ebirala odde nga kkakkanye. Eyo kemika erina gw'eyinza okutta. Abaginywedde bonna bafudde. Ate omuntu asobola ginywa? Munnaye. Lwaki babakakozi nnyo? Abantu baffe baasala lwera tebamukaka ku ginywa. Ataje. Oli olw'obusungu asalawo ne yeggyawo. Kweggyawo mbadde mayiti nga tategedde kikyanya. Mwana ali wano mu ddwaliro nali naye wano Uganda. Yadda naye yaginywa. Teyafa? Tannafa mulamu.
Nibi endabyo na ya Rolex ya vyocha. Biru wajiyamba kawa. Eh? Biru wajikuwa sagati. Tuwa imirida na ye. Okay. No kulant tumonitalinga wa company ya mtu walevuelu. Ekavalinga bill jizo. Embera jiyalimu ya mwalizo kunyo Rolex. Embera jiyalimu ya mwalizo kunyo Rolex. Kati omuntu atuse walieri. Mkumugema. Echini kumuchi no chigani. Wa Rolex. Ati kati yes. Chisobo kanyo. Kumanga Rolex mu nobo nobo yola yola tabu kola chi. Tabuleka. Tabuleka ako. Bobo mkosa ruacho mkwata mu directi. Ruacho kwata mu Rolex directi. Ne mukama wo muri zoning e agambi kako bwo bwo sobola muri zoninga bwo abaganye bireke iye ngabagenda wari wo bora bwa inzo kwata mu Rolex gurwacha mu kukwasa endi zoninga yabantu bano kumirimu yensonga rwacha amala ko balemererwa ushitegede ne bakuretedde ku Rolex aliko ne kigambo don't touch this chemical ushitegede kuliko ne obufana nyi nobody contact kuliko ne ngalo bazisaziza munga goteka munga longoyoza tola bati ya obake chichamu kati enkole ntufu muduku mwiwa muna gwa mwobuka no gwa mwobuka oba no muteka mu amazi hey. Boba womu iyo ba mutoyi no soko vao steam eri ne ekola chi atula chaba mwiwa mu amazi kandi nkugambye muri mwe bisere bisinga bibamukozesa mu babisimu olabiki ogeza ako client yo mutabula either bobo kisoso iko Rolex oyuwe mu amazo gendo chikwatako ngata chalimuka bobo chiwa omuntu obongo butegire ani nkugambye nze njya kubulya ne kya mawe nakole na mukiyumba cyo mu Arabu ngandi musaje wari koze kadamu wari koze kadamu eh tuli nacho tutakoze mu Arabu otunulira bana abana butokola ngako mu kiyumba cya Arabu ngulete bufananye omuntu agamati wali kata eh aje wakolera mu kiyumba teri biyumba bya Arabu bibakugabiri Dubai ba Saudi wari ko mu kiyumba eh njalo ku walulala bade manye wari ko koranga ba driver bagunda atikati gwe wa mu kiyumba embera yese nawe tutatusiza eh wakuma una chingumu? Nga mugandula kwa sasa neta la muli. Bina ku, wani kwa kumba? Hati katichengu muli na, ensita inawe tatutusiza. Tuina mune bie tutogera. Mfunye mkiso chulida. Mfunye mkiso chulida. Naba gendo jina wa mkisa. Naba gendo jina vidi yenu mkisa. Nenga chemba mulida, tubere begendele za nyogu la mbwa. Omuntu agenda kutu kia kumanyire, tigwe, waliko mchiyumba, ugena mwanu kuroti. Abo tuina je tubasa amotera ko butambi no bwa bino bimenya mateka no itunulire echo eh yi nagamba eh gwe bune bakugulira no gogoyo gunene eh no bwa mwana angere ka bino byansi eh bwa nagende no bwenda tazama nyi bune mukaga bakade party je jira ngalinde mu mune bye tutongera kufata bina makuru nina kubulira bo ina kola sente kuzifu. Kwa gambo liwa alaja nina mchiyumba. Otuka no gamba. Rolex yanjo cheza. O gambo nalimbi wero. Nabala wano musiru. Rolex saku ocho otianga. Musuburo mu controlinga. Waliko omutono. Eh? Waliko omutono. Nze mwenyini. Nga katono nga nze mwenyini. Kwa wakama ti ofuro ya ringa nene weti nge kwamba. Domaga gati waliko omutono. Wanda elie teka liya waka mabafi. Ugandu ulagu nene. O gambo ofuro. Biba bitete iba. Eh. Wari. Wari ko mujitete. Ee, kati zenkumulide. Akaka wateka ko oba, wateka ko tarabusi. Eh, inzo kola mnyombo ya mwarabu atotadde ko nakana. Kakaye. Atoli musiru bwere bogwe. Wari we atena busa ko kwa kadama. Eh. Kakaya na ro. President wa amba. Goja ku dao. Biondi byali ebulaya tetubyogera. Tumera bulaya. Arabe bidi yeno tabikujukiza. Era kinuma nnyo mwana bwabero ko mwarabu wange yali mukyafu. Simanye omukadde. Ebyali kucheyo bisigale kucheyo. Tu continue ngene obulamu wane Uganda. Kwe gamba akusangiriza mukubo. Ndi president waliko mukiyumba. Egenda fuka. Mboke ja kuvuga kubanze ndambula nabakubi. Abakuswaza abako. Ebyali ebweru bisigala bweru. You are not a proud sekadama. Ndi proud sekadama naye ati nkubulira. Muli mu abono ne kifana nchi. Fetu agenda bweru kunona sente tuina bye tutasobola kuchusa. Okitegedde. Kati ngunzira nkunyonyole mpisa yo muwala bomfuneki. Mfunye yo mekanzi koze mu kichensi ngo kwagala. Kusomera business. Ne mu mulugerero si ulira mu ngeri je babba mu sente zongo kumya wanene. Oba wali mugezigezi. Enzeka yanjo nzebe sente.
Eti soka. Nja kubulire sente nazi monitoring antia. Nzikuwo zi banking ya next over na ku video call. Mwana nterayo sente ezo ime biselewe yaliko. Ushitegera. Ndera sende mu bank. Na ye tomwe sigalo. Na ye video kore sigala ko simu jiteke wano netera mulabe ngazi bala mwazi teke disiti jompa njirabide dalange va mubanga nari manyobo inaziwa kwa wesiga nze ngangwe siga wano wali wogo wesiga Uganda awazi wa Uganda wano bono kwa kuburu miyabantu wano wachari wache sigika kari sibra kari mwe bale kutula ba mwe ngero kushayaringa no kusubscribe inga mwe bale commentinga Nakoli mide dabe mitwe minafu. Mulimu abavumi. Mulimu oli yakuriatinga YouTube tano. Ziri awavumira ko bavumi ziba. Oyo namukoli mide da. Ostegede. Nenga mbakubirizo obutakukusibwa. Kakasa ntoyitira mikone jange jenyine ogende bwero. Kole mene mwejenja olu. Yesu.